Sipiika wa Palamenti Rebecca Kadaga avuddeyo ku bannakibiina kye abazze bamuwalalira ku nsalawo ye ey'okusigaza ababaka abaagobwa mu kibiina kya NRM mu Palamenti. Kadaga agamba nti wewaawagira ekibiina kya NRM naye tekimugaana kusigala nga yeetengeredde. Ayanukudde nsaba waleereza wa gavumenti yavaayo juzi n'ategeeza nti Kadaga yakola nsobi mu kusalawo kwe era tyamwebuuzaako. Sipiika era ategeeza nga munnamagye Genosa Jusa bwe yamusaba ng'agenda ebweru w'eggwanga. Bo ab'ekibiina kya NRM batutte okwemulugunya mu kkooti etaputa amateeka nga bawakanya eky'ababaka okuli Wilfred Niwagaba, Theodore Ssekikubo, Muhammad Nsereko ne Barnabas Tinkasimire okusigala mu Palamenti. Bano bawakanya ensalo ya Sipiika Kadaga nga bagamba nti banenge gye baagobwa mu kibiina baali balina okwamuka Palamenti. Presidenti Museveni esaba wandiisi w'ekibiina kino Amama Mbabazi be bamu kubatadde emikono ku kiwandiiko ekiriko okwemulugunya kuno. Bannamateeka ba Mugisha ne Company Advocates be bakulembeddemu bannamateeka abalala abaagala kkooti n'etaputa okusalawo kwa Sipiika. Bano bagamba n'ensalo ya Sipiika enyuma amateeka g'ekibiina naddala ku nsonga y'okubonereza ababaka ababa bafuuse bakiwagi. The National Resistance Movement through the authorized officers of that party have filed a petition to challenge that ruling and to effectively evict them to set a pace for proper democracy to flourish. Kkooti yakusalawo ddi we neewuliriza okwemulugunya kuno.